kuba kati ngene ne wunya kati tukwate president nti agenze kulogaba naye nabo bubere kwa benkanya imuleme kuwanda bigambo bakulembeze eyo nga tuvuddeyo enteekateeka eri mu kino kyonna mu oluvannyuma lwa kabineeti ey'omwaka guno 2019 Desemba Januari nga bagenda kubanga bamaze okulayira awali minisita alondeddwa Dennis Obua okuva a jury alabatongo deswi lango subregion ofune ne Peter Ogwang okuva Etesu subregion Evelyn Anite okuva mu West Nile ne timu ya Nabakoba nga agenda kubera minisa alimu in charge ICT ne national guidance akai timu ya baminista abavubuka bagenda kubanga buli timu egenda kubanga eleta ebibinja byabavuka okuva mu subregion Teso subregion Lango Chori subregion West Nile subregion tufune timu yebibinja the greater Bushen Kurara Fire Majezi babirete kigambo campaigning team task force egenda okutambula omwaka gwa 2022 mugumu kukaluka yo erika kutamusebe era ebyo tubakugambye moyo gwa Uganda ne moyo si gwa Uganda moyo gwa bitundu bwotunulira olwaleero omukumbo gwa Ankole versus Greater Mubende Greater Luwero ne Greater Mpigi ddala district ezaali esatu nga z'amaanyi mu mwaka gw'ensanvu mu ebiri okujja mwaka gw'ekinaana olwaleero bw'ogenda okulaba Greater Bushen Greater Mbarara olwale ezaali zikola Ankole district eyegyenkaaga eyegyensanvu amakulu g'obugagga n'obuvunaanyizibwa obw'emirimu egy'omuwendo n'enteekateeka y'emirimu baani abagirimu olwali tugenda okukakkana si mwoyo gwa Uganda mwoyo gwa kitundu zetamusewandagi mukuba byasa tugamba nti this is a strategy jetugenda okukozesa okubeeranga tujja abavubuka mu bitundu ebimu okubateeka mu bifo eby'enjawulo basobole okubeera nga tubaliisa enjiri nze ebigambo byange mbigamba Bobi Wine olumu Wakayima yagenda ku musawo omulaguzi nga anoonyayo magezi butya bw'anaawona empologoma okumulya otyo aba atudde awo empologoma nayo nejja omusawo n'amugamba nti dduka linnya waggulu ku kibanyi n'empologoma ekigireese kunoonya magezi butya bw'enaalya Wakayima otyo naye omulaguzi yayogeranga kimu bibiri n'agamba nti mbuulira aba wansi naye nga namwe aba waggulu mukola ki muwulira bino ebigambo tubyogera kubereka kuta Museveni n'obutali bwenkanya bwe naye ne Bobi Wine abajja bakola ki bawulire era ekyokukola bakimanyi bawafe tubagamba ekigambo kimu nti twekisize akira tunamma Bobi Wine bw'oba ogenzeko ewa pasito okusaba leka nsi yonna kumanya nti wagenze wa pasita Sewanda gyakusabira waliyo bapasita abasaba mu nkukutu naye ne basaba Katonda n'akola ki n'awulira bino ebifo ebyalukale ebyo tobigendamu waliwo ebifo ebirala ebyekusifu ebirina amaanyi ag'enjawulo sentamu towabya ggwanga nti kati obusamize bugenda kufuuka ensonga mu ggwanga amazima geetaagisa naye lwakuba ebiseera ebisinga obungi gakaawa nyumirwa nnyo abasajja abakatuliki nti omusosolo ti bw'aba agenda okutikkirwa addayeeka n'alyoka akomawo ne bamutikkira saagala nnyo okusanga pasita ali ku katuuti ng'atulimba nti akola bino naye ng'ate ekira akola birala so nze njagala kutunuulira wano ndabe nti wadde nga President Museveni yeteekateeka okutambula ng'era ye alowooza nti olugendo luno lujja kumuyamba okutuwangula nze nsaba Katonda waffe olugendo luno lubeera olugendo olutwala President Museveni nga lumujja mu Uganda mu bukulembeze bwa Uganda nga buleeta abakulembeze abato naye musiimeeko President okubeera ng'abalaga embeera gye mulina okukuwa ekuuma nga muli balamu lwaki mulowooza nti ate ekibeera kyabulaba eri sigaana kusiima naye bw'okeera ku makya n'okwata siringi zanga kakadaaka kamu gwe ttendo n'okatwala n'ofumbira abaana bange enkoko ennene ennyo n'ogamba nti wafumbidde enkoko enkota y'ettooke n'obaweerako ne juyisi kwe basinga okwagala ne balya n'ensanga nga bakkuse n'ogamba nti ebyo ebisatu wabiguze kakadde oba mwenkanya abantu bako obukadde bwa ddoola lukaaga mu nkaaga mu mwanyi ng'ente n'embuzi n'enkoko
tetubibaze ne muwogo no musa ne muwogo necho muende nyo gwali musayi gwabantu afa president Museveni agamita agenda kutambula kutujukiza nze senda musewanda jibulonzi jukize byali mu lutalo nera banga ntude Makerere University mu kirasi nga ngendo okola degree yange ya BBA nga ne muwala wange muwulira nga atudde kwa walala nga asoma obusawo tata wange singa Museveni bali tebamusiza nali sinza by the way kankulika unako oyinza nokuba ni wano ku BBS tewali ndabye wakachaza bannabuddo bameka wano batono ddala nze na soma ndatinga na magezi ganga Katonda ya gamba ne bampa ekifo ebuddo King's College buddo ku merit tata wange bali baamutta notasobola genda yaliwo muto mukuru w'ekiyonga yali luzira abasigadde wonga tewali ajja kumpa sente buli omu yalina ebizibu bi ne kitange singa yaliwo nga nfunye bubonero bwange obu nga bantimbye buddo ku merit tata wange wakiri yali tunza akomunda tukolere yeke ekisa kimu ne nsomera ke buddo tukolere yeke ekisa kimu kati Museveni lwatambula na tujukiza ebyaliwo ntunulira kitange ne baganda banga abafiira mu lutalo ne balabanga tewali ketufu linda ko babi muluchi seka ya tugambe ekisera kituuse mulekerawo kwe kubagiza ekyo kiwedde temukati sebo ochagende tebangalo wali nolabawo babi muluchi seka nolababu afana ne uwe mukuba bias yoyo mukwalwana nawo lyo mukube kubagiza olukuba ene tawuliriza sebo tetinza bute kubagiza tugamba tukakukolera tsokolinde Dr. Diana Atwine team family zabo okuve ngoma okuve bukomero ne cyankwanze edundiro lyebiso ebya Rekembro National Park bajja ko square miles 10 family a bitano banamandu nabana bwe balekera nga ne Nalongo azala Dr. Atwine Diana ne babagabira square miles 10 mu family 15 ne bafuna ne basomesebwa ne state house square mile manyita kirikiru irenkara bugenda sebo Rekembro ku square mile zibiri mwatane zetakazi yali na ekikumi kyavako ne bajakalo mulire we kiboga we bagambye anti ekyankwanzi twasaze ketaka abana uliriza ntajja NRA bwe kubambyure size kiboga abana ababe abale kanga mfuzi bamulekwa ambulance ze kiboga nga mazo kadde babo kutibwa timu ya NRA bo yajja mbukulembeze bobi yakola ki kati mukuba byasi mukuba byasi awuwe nyinyi byasi ayogera kimanyi kubanga mulwacha chikubanga kimanyi Diana Atwine bamazo uliriza Diana Atwine bamazo muwe taka square mile ezo baka ninabye sija kukiriziganya nawe Diana Atwine bamazo muwe taka square mile uliriza bamazo muwe taka square mile atere bamwa no mulimu center no mulimu agwina afuna obukata salimu sale salimu sale ngakoze sam obuso bozibwe agabye ebyapa n'agabira abantu etaka ati mwaki ndakali akabasalimu saleri liye tendo muleke kulimba bantu jeno salimu sale atwala etaka erye namukekere eryali East Mengo Growers Corporation nalyo lyaffe yali babubi eriri mu square miles nadire ebyapa kutaka eka ezali ebina mwatano eryo mugenzi mi a family eyo abe kufu awamu ne kadonda oje ne kirema family etakere eri ku farm y'abazungu Miranda Andrew Falconer ne Grant ne omuyindi Sanjeev okuli eka 10 ezemwanyi etake yuri bajya naga nti mwaba unioni nze ekezo kati zemba waddeko ebyapa ekezo kati mukuba byasi uliniza ekibalo kya square miles ze namunkekera ne eka ebisa tute enjawo batagira kati munkolere yeki center munkolere yeki ekisa kimu mudachi kazi no zensigazi zitawera nya njagalo yagazise abazukuru okujja mu Afrika mu lugendo olwo sebo olwakyenda mu mwenda nali awo enamukekera wenyini wetwalina factory nze bansanga kikoba eye mwanyi era ekiseera kyongeddukanyizibwa outspan commodities bazungu
Yoweri Kaguta Museveni we yatusisinkana. Naye olwaleero tugendoga amakulu agali mu Luwero Triangle. Olwaleero tewali wadde kiseera kyengalo ekyali kiziddwawo. Naye embeera y'omuyiika egenze isinjiro, egenze Nyabusozi na Kazo. Nabushenye naye ki kubabyasi tegenze yo yokka naye ne wale wafu baze itakedwani mudachika mudachike yem omugenzi prime minister yali prime minister wa Uganda Robinson Apollon Sibambi nga yali mu office eyo nusafu projects zatambula projects zonna awamu zaali kakaga lusanvana mukaga eya mu nkole y'ebyenjigiza education ezo zaali lwenda kyenda mukaga ebyobulamu 372 ebyobulimi ne zibeera projects 14,015 ekigambo value addition and marketing nga tufunye agro processing facilities ku lw'omuceere kasooli ne muwogo ne zibeera na 8 Kurwebya amazi nezibera projects bina musatu agroforestry nezibera musanvu vocational school skills neza 18 engudo nezibera 9 community roads drainage works culverts installation bridge construction kati ya uwona zinozo na kifana nchicho tusigi anti nkulaga njagala bakundetera yo prime minister's office olwalero lugunda mwali ne John Patrick Amamba bazimwe yali olwayo na Apollon Sibambi mwe yali bakujire yo nti Greater Mubende ekola Kiboga ekola Kyankwanzi mitia na Kasanda ne Mubende yasigalawo Luwero mulina Kasongolo mulina Kaseke awamu ne Wakiso egombora ye Masulid bakundagire project season ezali zibadde mu myaka 3 sentam sikiriziganya na mukuba byasi kyatugamba mwe mulowoza tunabitwalira mu awujumula okubikula akulanya twagala gamba kimu era nga tusinzira ku program eno kandi nubu nyo president Museveni andabe mugambi abantu ensolo emwanyi nebirala byonna bibatu twalako ne pamba waffe nebikado tubimanyo muwendo munsimbi Ono milioni obutano obutano batuwayo lwabantu wane kansiri amanyiyo mugombola yekapeka ekyuma ekyajjagala sukali gulu ekyomugenzi Tito kyali kansiri kiruda olwaleero mujye kiri atwazimbye so aleke kutubu yabu ya bino byatuzimbira buli gombole ruwero kuli kontana zabafu kati aze kuzimba museum ngebintu ne kati nze ekintawanya kiri kimu musazene muveruda ne mugende eruda nze nabagambye kujja kunnyonnyola Afrika kwetu tutambule eramba sabye munkolere yeke ekisa kyo Uganda yonate muri mu kigambo kisobola kozesebwa okujja ka Afrika kwetu Afrika kwe kwafenga tuli Uganda bakadde bawe mukirize tunzikira ono nako lwalero mbebaza byonna mwabasobodde okwereza text message nzirabye ne mukirize tunzikira ono nako lwalero akume atakumira mpera